nyokuli Moses Golola, Uma Lusemata, Abuchi Kenua, Richard Damulida, Titus Tugume n'abalala, bekoledde amannya nga bayita mu muzannyo guno. Omuzannyo guno n'emirala gikoseddwa nnyo ekirwadde kya ssennyiga Corona, era we tuwogerera tewabaddewo olulwana lwonna okuva mu mwezi gw'okusatu ekirwadde kino we kyabalukawo wano mu ggwanga. Wabula olwaleero ekibiina ekidukannya omuzannyo guno ekya Uganda Kick Boxing Federation nga kiri wamu n'amagye ga Uganda aga UPDF batongoza olulwana wakati wa Munnayuganda Titus Tugume n'Omumerika Robert Niemoeller. Olulwana luno lugenda kubeerawo nga 18 omwezi gwa December mu kisaawe Kololo, era lugenda kubeera lwa musipi ogwa Intercontinental Kickboxing Championship. Titus Tugume agamba guno gwe gugenda okubeera omukisa gwe okulaga ensi nti omuzannyo gw'ensambagere agumanyi, era akakasizza nga bw'alina okuwangula olulwana luno. Nina kyemusinga ate n'alina kyansinga. So kati enjero gye nina abakoochi b'enjawulo balina obukugu bungi, ate wano waka nga bwe ndi ewaka. Of course, kiina kye kitegeeza nti buli omu around me omukisa gwange mbalina okulaba nti ndwana malako bulungi ng'ate mpangudde yo fight. Olulwana luno lugenda kutegekebwa mu ngeri ya science olw'ekirwadde kya ssennyiga Corona, era abantu 7 bokka be bagenda okukkirizibwa mu kisaawe Kololo. Wabula Tugume agamba obutaba na bawagizi kigenda kumukosa nnyo. Tukyali mu kiseera ekya COVID nti era n'abawagizi sibeera nabo bangi. Kitegeeza embeera eyo njagimanyira ngenda okutuuka wali nga ndi mu mbeera zezimu. Ate n'environment nayo nga iye eteeka okumuchallenginga nange bulijjo nga bwe zinchallenginga wadde ntuuka eni winninga neti kiba kyangu. Titus Tugume yakalone 88 nga kubiddwako 2 zokka wabula nga awangudde emisipi egiwerako. Mumpaka ezaba kirimega ku lukalo lwa